Omukulu mu weekitiibwa mu walisipekiti ye mukulu FDFO mukulu FDFO gyebaleko ssebo amannya kakono namunoonyako ko okumanya nti bano abaami banoonya kontenti mukozesa bulamu bwange mukosa ku social media netoolya gye kikumi kyobadde ozijako interview manja sisasulwa mwagala nkole ntya kale omuvubuka oyo aba muyita kakono era nga tiktoka era awutogera ye alabika nga agudde ddala omwami ono ali mu kwakyuzibwa SB4 okumubba ssente ze ekintu ekikyamu genda kubira lwaki kikyamu wabula nga njagala kusabira wano wenyini ambipalo kantereko ka like team gapere kampere ekigalo ate tuyongerako nga tutambulira ddala wamu SB4 ebibye si birungi kakono agamba nti yamunyaga yamubba omusimbi omuyitirivu kati olunaku lutuuka kakono akubira SB4 amugamba ebyaddala njagala kuba nti onkwatamu ka interview ndabye abantu oyambye bangi ba Asia ba Chalisi jajja bolu n'abalala bangi nnyo SB4 no bazze akwatako era obulamu bwabwe obolyawo ne bukyukira ddala ddala kati kakono wamukubira ekituufu kakono you're a scammer oli mubbi oli mufere ebintu byo byonna byokola that's why ensi yasobola okubanga ekujja kakono ono azze akola ebintu bingi nnyo abazze bagoberera naddala waliko app ya TikTok tosobola kuva mu bbanga novuma abantu ab'obuvunaanyizibwa nga tebakumanyi nolowooza yuluwoka wuyidit kati kakono agenda for example yavuma mama wa gravity era naasobola okuba ng'akola ki yasibwa beyavaayo n'ayogera anti baamuliisa amazzi baamukola byonna byonna ebitakoleka that's why nze ndowoozaamu nti nga tonabakugamba nti SB4 yakubba sooka naye weetunulemu omenye abantu bangi nnyo emitima mu mbeera ey'okubanyaga mu mbeera ey'okubavuma mu mbeera ey'okubayisa obigoloza anti ye katonda eyatonda musiru akakonono agamba mbu SB4 yamubawe yamala okubira SB4 nze waliwo omukyala muyita Adija Kigozi bujo yankolako zi interviews Adija Kigozi yalaba ate nga wankolako interviews oza paka sente oshagira netoolya gye kikumi kyobadde ozijako interview manja sisasulwa mwagala nkole ntya SB4 naba wakisa namukolako interview eyo nekola ki netambula and I'm sure abantu be SB4 basobola okubanga bakwasa ende because atosobola kubanga gugamba ate SB4 yakubba omusajja alese kamera kumpi alina TV namba okitegeera kamera eyo omanyi yakagwa akozesa ogicyajinga mali microphone zakozesa mali mafuta ge yavuga so ebiseera ebisinga nga tonaba kugamba nti katonda takuyambye nga tonaba kugamba nti oyo yanduga nga tonaba kugamba nti oyo mubi nnyo oba abantu tebanyambye oba oyo yanzi basoka wetunulemu what have you done emboozi eno njagala owulire kakono ng'ayogira ekyamazima gye yeetaagira ddala rehab yeetaaga kugenda butabika because ebintu byali mu kubanga akola oba oliawo biyisingako n'ebyabalalo teyetaaga nakubanga bayisawo eddakiika nti nnyo yeetaagawo evidiyo eno wenvirako onatwalibwe ebutabika mupesente zange kati eyakulira okunoonya omukulu mu weekitiibwa mu walisipekiti ye era ebigambo byonna bye ngenda okwogera teri ansindise byogera ate teri ankase okitegeera simanyi muyita amanyi ze saasoma mukulu FB4 mukulu FB4 gyebaleko ssebo amannya kakono mukulu FB4 nzijjukira nakunoonyako ko nga nnoonya obuyambi era nga nnoonya obwenkanya era nga nnoonya nga mmanyi olina omukyala gw'otuukirira maama w'eggwanga ayamba abantu okitegeera omukulu ono namunoonyako ko ojjukira bulungi taata wemba seerabidde nakunoonyako ko ŋŋamba taata okoze otya embeera yange nga mbi okyajjukira olunaku lwe wagenda ewalama n'okyalira lama mu nnyumba ye first time nga lama tanabagenda wa nga tanabagenda okumanya nti bano abaami banoonya kontenti kanzije mbavire ku ntono yes nze seekweka mukozesa bulamu bwange mukozesa bulamu bwange mukosa ku social media wemba sina sente mwagala mbagae nti nina sente wemba sina sente mwagala mbagae nti nina sente sina sente neetaaga sente okitegeera neetaaga sente neetaaga kuyambibwa neetaaga sente ndi mu mbeera mbi ebyokujja okunzijako interview ebyokujja okunzijakamo nga sina kyenfunye FB4 taata nali mmanyi nti engeri nga gyozze mu bulamu bwange obulamu buyinza okukyuka nye obulamu bwange tebunaba kukyuka nali mmanyi ozze mu bulamu bwange okubukyusa okitegeera nali mmanyi nza okuyambibwa sina kyenyambiddwa sina kyenyambiddwa kiki kyenyambiddwa
Chiche che nyambi dwa kufumibwa. Okufumibwa che nyambi dwa. Mbao nejogeza amazima. Ono mkulu gwena kuno onyakoko. Mbao nejogeza amazima. Oshegeza. Ono mkulu na muno nsimu vuma. Simu tiebula. Wabula nikuogela ensonga zange. Nganze kakono. Oshegeza. Ensonga zange zinuma. Kuba YouTuber be Uganda. Nze walo mchala mitadi ya Chigozi. Ujio yankula kuzi interviews. Adija Chigozi yalaba atenga wankola kwa interviews onza apaka sente oshagira ne tole adija chikumi chobade ozija kwa interview manja sisa surwa mwagala mkole entia mupe sente zange kati eyakuli yokunonya nozija kwa interview oshagira njaga sente zange mwena buli asemete kongo njaga kwa interview mubine nsonga zokuba ja sente netaga ka sente kange oba sente ngenda kweta njaga kweta muli maiti yange njaga kweta muli maiti yange never njaga kweta te bajja bavunana kino mu kiliko dinge bulunji ngenda kweta te bajja bavunana my money sente zange My money, sente zange. Wabasa mwamu wa mutunga mwuzo kumuyamba. Mumuyambe rumu, tema mwujia kwa interview yoka. Ngataweche mwamu wate. Mwabe sente zange kati. Kati njaka sente zange. Gwe ya kuila, njaka lo ngambe, mkulu FB4. Omwale ono wamune onyotia, wamujia kwa interview. Wamune onyotia. Kumanga kwa soko kujia kwa interview. Nani na kuna onya kwa nga neta agabu yambi. No gana ukumpa interview. Nimbie. Neta agabu yambi wa mwe. Neta agabu yambi wa mwe. Neta agabu yambi. Mweka kujia kwa interview nga siyambi dua. Mukenye kude kanga mfundi kidebubi. Ebyo kuno nyanga siyambi dwa sicha byagala nyetaka kubuyambi kwa mwe mukuru FB4 osotuka mwamu injimanyo osotuke wa mama fina na yamba kakono ne gwe chonyaga ko kuzija ko interview kujo chesa to nyambye tokozechi oshegera nyetaka kubuyambi kwa mwe kakono sina sente nyetaka kubuyambi kwa mwe mwe ko kujo kujja ko zi omanze ngelje sira program ya basengu buge ntera ko kanoka kapane karaba Yo ya ni se ngubu ke no muiga ka muiga ne chidi chanyina. Kati nteka ko kano. Nenga tuza munthe bawo nenga sulira mwe iverenge. Nika tunulira se ngubu ke. Kali aba manya yo gya nafu. Nenze namute gabino. Era se ngubu ke na jolo nyamba nga no weleza bayi. Kaba kalaba. Ogenze. Okay,